Yes, tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi amanyiridde bwe Peter Ntambi Kimso, Rich Boya, Max Udi Junior. Webale kuba nti otambula naffe 24/7, webale kuba nti weekuumira wano naffe mpola mpola mukumanya tusigalanda tutambula ffe n'olunaku lwaleero tukuleetedde musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Kenzo like a young Mandela. A young Mandela waliwo ebigenda mu maaso. Tujjukire nti government ya Uganda yasobola okuba nti closing out airport for like now during myezi ng'esatu. Then tibweba nti ba closing out airport myezi ng'esatu, then batandise okuba nga baopeninga nga bakomyawo abantu e Uganda mpola mpola. Naye kyewunyiza okuba nti omukulu eyalajja na Edda gavumenti temufuddeko kuba nti emukomyawo mu Uganda. Bwe twogerera Eddy Kenzo ali mu ggwanga erya Ivory Coast agamba nti gavumenti ya Uganda tesobodde kuba nti emufaako wabula bafa ku bantu ssekinnoomu abafamire relatives n'ab'enganda. Kiteebereza okuba nti Eddy Kenzo yapplyinga like 2 months back n'agenda ku Minister of Internal Affairs manager we amanyikiddwa nga Humza Beta. Yagenda n'asooka aba nti ameetinga omusajja mukulu amanyikiddwa nga Rukahana Rugunda ne boogerako ebyokukomawo kwa Eddy Kenzo, naye ng'ate kikwinsa okuba nti omukulu ono paka sawa zote bana bakuba nti bamufaako. Eddy Kenzo alaba nti abantu bakomawo e Uganda naye ye ali mu Ivory Coast ate ng'ali willing okuba nti akola buli kyetagisa okuba nti akomawo ku butaka. Musajja wattu bambi tebamufuddeko. Kenzo agenze ku mukutu gwe gwa Twitter n'agamba nti abali eno ndaba abantu abalala bakomawo Uganda naye teffe tebatufuddeko ate nga naffe twagala okuba nti tukomawo mu nsi yaffe. Gavumenti egamba nti tejja kutandika kuba nti ereeta abantu bonna because obusobozi tebuliiwo, wabula nga ate Eddy Kenzo yali afunye opportunity okuba nti musajja mukulu amanyikidde nga Didier Drogba ali like muzanyi wa Ivory Coast. Of course yali muzanyi wa mupiira Katane Chosi, yali asaze okuba nti amuwa bayita a special jet, but unfortunately omusajja ono like government yasalawo okuba nti emustoppinga paka sawa zino twogera musuuza ali ku mawanga. Kitandise okuba nti kimu affectinga n'obulamu. Musuuza agamba nti aliye nga omuntu alina abaana like balina okulabirira, alina abantu balina okulabirira mu Uganda. Of course tumanyi nti musuuza alina ebintu ebyenjawulo, alina abaana babiri, alina akademe y'omupiira, alina abantu abomera nga big talent. That means nti like government ekintu kyetamanyi nti abayimbi bantu bangi ababalyako nnyo besides okubeera nti bongo omuntu bamanyi nti superstar like muyimbi wa Uganda abeerako n'abantu ekitono nnyo ng'abantu 20 basobola okuba nti ayamba. Jjukira nti abo abantu baba mwetolodde tekako ne bakola nabo emirimu emirala. So n'olwekyo Eddy Kenzo abantu bangi amudependingako naye kati tasobola kuba nti abatuukira because tasobola kuba nti abayamba because ali very far, n'ekirala nti bamustopping okuba nti tasobola kuba nti akoma mu Uganda. Now yekubiridde enduulu atandise okuba nti akolima. Tetumanyi oba musuuza y'omu ku mpulunguse gavumenti zeegayagala okuba nti enyigamu mpola mpola balyokaddemu amagezi oba waliwo ebirala, naye ng'ate airport twakitegereko airport z'entebe ezimu zigule. Abantu batandise okuba nti bakomawo mpola mpola. Aba South Africa batandise okuba nti babasomba. Yes, bali mu Uganda kati. Government yatandikidde South Africa n'ensi eddala. Ivory Coast tulina Eddy Kenzo yekka. Simanyi ekintu kya musuuza kiri so tricky kubanga like simanyi nti oba government esobola okuba nti eweereza ennyonyi epikinge omuntu omu, wabula ate kisoboka okuba nti bakkiriza flight, musuuza n'akwata flight n'agenda mu nsi endala then n'aba nti akomezebwawo ku butaka. Kyesimanyi oba government eri willing okuba nti ekkiriza because bagamba yes, bagamba ennyonyi bazitamu mwezi guno ate ng'omwezi gwe guno naye nga kikwinza okuba nti ye bakyamusibye. Bino n'ebirala byoba olina mu episodes zaffe ezitako. Nsigadde Ntambi Kimso. You can follow me on Twitter nkosa Kimso16 ate nga ku Facebook nkosa Ntambi Kimso. Then nosigala nga tutambula mpola mpola ffena ffena. Bye bye, kankomewo n'amawulire amalala mpola mpola.